Weewaawo nga bwe nkusuubiza mu kitundu kyaffe ekyokusatu nti tugenda kukomawo bagenda kukomawo ne Kizza Peter omusunsuzi era omukuŋŋaanya w'amawulire wamu n'omugenyi waffe Gugudde Richard. Tugenda kumenyaamenya ku nsonga ezitali zimu omuli ebyokwerinda by'eggwanga. Kizza Peter, tulabye nti ennaku zino oba ensangi zino obumenyi bw'amateeka buyitiridde nnyo naddala ettemu lifuuse ettemu mu ggwanga kumpi buli lunaku tusomayo eggulire erikwata ku ttemu. Olowooza kivudde ku ki? Amannya nze Kizza Peter. Ettemu lino nsuubira kisinzidde ku bantu obangambe obuteesigangana na poliisi. Kubanga abantu ebitundu ebimu egyo tutambulira osanga abantu nga beno mu nkukutu bayogera mbu akafaako kalimu abatemu, naye ate bw'ogenda omuga wagambako poliisi nti sigambangako poliisi. Olowooza nze ndaba nga obuntu tebakyakwatagana bulungi na poliisi wakati awo. Kati awo simanyi gwe sayidi yo ogamba oti. Mwami Guyidde, kankuyingizeemu kaawo. Olowooza ettemu livudde ku kyokweyongera mu Uganda? Mpozi kamulowooza kubatumiriza. Essebo. Amanya nze Guyidde Richard Mutuuza akansala w'abantu. Okusooka asobola okuyisa abantu abavudde okukola beebale kuvaayo n'abava okuzikira ku chairpersoni waffe. Ekyo kikulu nnyo. Yafiiridde maama we. Okwebaza Gulumi Church ne pasita kuyamba okwetaliwa okumeta ekitundu kyaffe. Ettemu liza mu bintu byanjawulo era ddala ndowooza abantu generation eno tutukuziddwa bulungi. Abaana tebawadde budde kubakuza mu kulungamizibwa. Kati omuntu akula n'omutima omubi okusookera ddala babeera ku TV ne balaba ebintu ebifaanana bwe bityo. Kati n'ekyokutta abantu bakiraba nga kyalayisi. Ekyokubiri ekiyinza okuba nga kivudde ku bunafu bwa gavumenti. Mr. Gavumenti ono ngegezezzaako anti kakati sisitimu y'okufuga eva wansi ku LC weeziri naye tezirina bulungi maanyi. Ffe emabegako eyo LC zaalinga zirina ekkooti zaazo eziramula obulungi, nga kkooti eyo omuntu bw'abanga azizza omusango bakuba olukiiko ku kyalo kyonna ne baba nga batuuza omuntu yazizza omusango namujaji nga namuwa n'ekibonerezo. Naye kakati kkooti eza wansi ku LC zirina misango gino gya byanfuna nabbi ekibanja kyange bakikoze bwe bati kusayininga ku ttaka ly'abantu. Kakati abantu tebakyalina kulungamizibwa kuva wansi. Kati omukakkana nga baguze empewo. Baguze empewo ddala byonna bibeeramu. Kati bw'olaba poliisi gye basinga okujulira buli omu afuna akasanga agenda ku poliisi ekitali kituufu. Edda omusango agenda ng'otuuka ku poliisi nga poliisi nga guba munene nnyo era nga n'abantu batya aba poliisi. Naye kati abantu mikwano gya poliisi si kibi n'emikwano gyali mu mbeera ki. Ekirala kiri nti nate nga tonnagenda wala eyo ogenze n'ogamba olw'okuba LC tekyasobola kwemalirira kumala misango kuwolezesa abantu. Kati kyoga LC etandise okukola ebya kagadibe ngalye nti kabidibe olw'okuba banzijjako obuyinza erina we yeesasuza. Kitegeeza ne LC obuvunaanyizibwa bwo tekyabutuukiriza wobeera tosobola kuwozesa misango we gugwawo guloope. Kakati kijandadde kituufu okuloopa omusango ogwo naye obuyinza buno ne judgment gye tukola wansi teweebwa kitiibwa. Edda okulonda tekwalinga kuno kuliwo kaakati. Abantu balondanga omuntu nga ddala yo yalondebwa ate ng'era bamuwa ekitiibwa. Naye kati osanga nga neero si bamukuba zinali sikirabanko kive. Nze ndabanga abantu abaggwamu obwesige eri abantu n'essuubi. Kati mbadde ngenda kwekyo ekyessuubi. Kakati omanyi kitulina ekizibu kakati. Sigamba nti oba ngenze kulumba gavumenti. Gavumenti egenze erwawo. Kati generation zino ezizze empya zirina endowooza zandibadde ziriyiga nnyo okufuna obuyinza. Kati omuntu bw'agenda ng'alwawo ekisusse sigambe nti okulwawo kibi mu bantu ng'osaavinga ggwanga. Maama wo akaddiwe nnyo ottamutte. Olindaga maama wo akaddiwe nnyo ottamutte. Lindako mukama wange ebintu bya famire tetubigatta na bya gavumenti. Famire yo nange n'omwana n'abalala. Naye gavumenti y'abantu ffenna tuba iga okulaba nti tutadde obuyinza
Kyovala lwaki ensi ezitusinga zikola term limits, zikola age limit, nefu wano omuntu afuga paka lwalikola ki lwalifa kati constitution. Kati abantu bagenze nabanga bakooye obwavu bungi kiraba. Kati tunosanga insecurity bwamu eri muntu tetasiga munne oli kati obeyambisa ne kino oli amuwalana nayambisa mukuwala n'okwo nayambisa advantage katolwe kitta bantu asobola okufuna omuntu walayisi natta omuntu olowooza kitta abantu ekivudde ku bantu oba naddala abavubuka kuba ennaku zino eba ensangi zino bebasinza okwenyigira mu bikolwa ng'ebyo olowooza tekivudde ku bavubuka butaagala kukola nati era bwe bwavu obwo si bwavu kuba omuntu asobola okwesiba mu bwavu ng'ayagadde omuntu Katonda nga yakuwa emikono n'amagulu n'obwongo obuyiiya osobola okubaako kye weetandikirawo abavubuka bangi tubalabye abamu bagana n'okusoma okitegeera naye ate bangi tubalabye nga bangala obunani tebakyayagalira ddala kukola abavubuka b'ensangi zino kituufu ate kiki kyegambyeko nti okuva wano wansi tutubuuliriddwa bulungi nti omuntu alina kukola mu nsi ensi kuba kukola n'olwekyo kinandibadde ndowooza abavubuka kituufu nti benyigiddemu ebyo olw'obutaagala kukola mulimu abataagala okukola ne babawo abaagala okukola ne waliwo ate ebibanyigiriza mu kukola ogeza ng'emisolo yinza otandika ekintu kyo kyotandisa okukola ne bateekako omusolo mungi kati kankugambye kantu akasitandikirwa kati nga capati ogenda otundaka eŋŋano ya bbeeyi otunulya amanda ge bakozesa ga bbeeyi ekifo waakolera kya bbeeyi ogenda okulaba nga afissaako akantu katini kati akatonaako kafissaako n'agamba lwaki sigenda ate mu betingi gyali ensobi eyo olowooza tevudde ku bazadde kubanga ogenze n'ogamba nti nze ndaba butayagala kukola olw'ensonga wogamba mbu emirimu mwe bakolera tugambe mbu gavumenti mugenda ne mugamba nti gavumenti ezaaliko edda zaalinga nnungi ne gwe wokubamu ttooki ku kyalo ewammwe ne ku bantu b'otambuliramu kubanga otambula ebintu bingi buli omuntu asusse emyaka 6 okudda wansi yeegulira ekibanja era yezimbira kati bo gavumenti nabo gye yalimu ye yakati olumu tukitunuulire nga tukikubamu emabega abazadde b'ensangi zino tebateeseteese baana kyekisookera ddala ekyokubiri gavumenti zigenda zikyusa enkola y'ebintu kati bw'ogambye kutya ettaka nti edda tebeeguliranga ebibanja edda abantu babeeranga ku kyalo kyekimu ab'oluganda ne bagabana ekitundu ekyo naye kati n'abasenze abasenga ku kitundu ekyo nga basenze ba squatters bagenda bw'aba alina acres 2 bamutemako emu ne bamuwa ekyapa nasigala mukawugiro talina wagenda kulima bamulese mukati bamuwadde ekyapa wano afuuse omutaka ne tekigenda mumugasa yika zibadde 5 sigaza 2 sigeza togenda kumala kulima bikutundako nze nsuubira tulina kuyiiya olw'ensonga kati Uganda weetuuse woba nga walina eka mu kibuga nga luli wali osobola okubeerako n'olima okitegeera kati n'essaawa eno onaabeera ne eka olina kulima kitegeeza olaba nga wooli tosobola kulimawo yiyizaawo amagezi kubanga essaawa eno olaba mulimu omuntu ng'alina omuzigo mu kibuga nga muzigo buli mwezi gumusasula akakadde ng'asinga ali mu kyalo atudde ku eka 10 woyitayiteyo mu byalo tolina gy'osanga nga waliwo ensiko nga baavu tebalina kye bagikozeeko ettaka eryo bwe liba likunyumira nga lyerere teririiko kintu kyonna ettaka kyekimu ku kye tuyita kubimu kye tuyinza ogamba nti bebimu ku bintu ku nnyingo empagi ezirete ekibayita obugagga ettaka ne capital amagezi go ne reba kati ku bino ebisatu kisooka okukulembera wogenda okukolera weewali ne tolina capital n'amagezi okola ki toyina kati gavumenti bwejanigaa nti egenda kusalako oluba ogenze kufeeringa ekyokubiri kati abantu abalina abakola wano mu kibuga oyinza osanga nga famire emu balina bwe bazimba ennyumba naye ogenda okola emizigo egyo gye bateekawo abeevuddemu nga bagiraddeko omusolo property rent kumpi nga bagukubisazaamu ebitundu nga 10 ku buli 100 kati n'ogamba nsolooza emitwalo 4 tugamba omuzigo gwa mitwalo 10 naye emitwalo 10 egyo bayinza okujagala emitwalo 10 egyo bawe buli mwaka ku buli muzigo ekintu ekyo tulaba nti
discouraging abantu okuzimba mayumba omusolo ogwo gwe tuba tugutunuulidde ne kati olina kyoyogedde mbu woba neewanene toyina magezi gakozesaawo ate oyogera nti toyagala kutemako kati gwe okuteesako kyogamba omuntu waba n'ogutaka nga gunene gugwe tayina magezi gagukolerako bagumulekere nga gugwe kiri bwe kitisebo nze nadadde ngamba obwenkanya bwandibadde bwe buti bw'oba olina ettaka lyo tugambe bano ab'ebibanja okusalako kituufu ne bakuwa ekyapa ne mukusalako ettaka eryo kitegeeza nti abantu abagenda okunyigirizibwa mu kubasalako bagenda kuba bangi at least balisalako gavumenti nekolerako ekintu ekisobola ate okukola ki lwaki olwanira omuntu oyo n'abantu abalala ono muziguyidde kyoliko oyogera olinga agamba nti bakulekere ekinene kyotasobola kukozesa lwaki tosigaza akatono kosobola akatono mu byalo tugenda mu byalo ngenda okubangira wewaffe ndiwe waffe kandi mu byalo mbadde ujogendeko mu byalo adde balina acres 10 babasazeeko babadde bali makasooli bwabwe no najjula era bwe batugenda ffe tubeera mu byamataka nolaba nti nno omuntu bamusazeeko eka kumpi 5 zadalimbira ku kasooli abavubuka zabadalimira ku kasooli nga bagenda muwali ekyapa n'ekyapa akantu kebamuwadde kalira kyasobola kalimawo kasooli kati golowooza kiri baba bagenda kitunda bakiguze kiba kyabuwaze kubanga landlord ajja nagamba ngenda kukusalako watasobola kwegula ngenda kusalako nkuweki ekyapa kiba kyabuwaze naye nga lenda kyakikolera ebyona biraga nti waliwo abantu abagenda okulinyizibwa talina bakolera bayiga okubba bave mu byalo bajje mu kibuga bakole ki babbe n'obumenyi bw'amateeka bugenze toyinayo ekizampo z'abantu b'omanyi nga mu kyalo balina ettaka ddene ne bajja mu kibuga ne badda mu kusabiriza toyinayo ekizampo z'abantu abo b'omanyi kati era naabo nga banenya gavumenti mulimu abantu bajja mu kibuga ne bagula boda ebyo byonna tugenda bituukako boda zitalina we ziyinza kubatuusa jjukira mu kyalo tebakyasobola kuddayo ettaka balyetundako boda oluusi bagibbye okitegeera olaawo wasigalirawo ku ziro olaawo watandika okubba kati ebyo byonna biva ku ki ebyo byonna biva ku bunafu n'entendeka gye bakutendekamu ng'oli mwana muto ku bazadde kyenasookeddeko ekyo nti fe tulina okumanya enteekateeka y'omwana kyekigenda omufuula mu maaso alina okubeera manugulidde katusooke tuveekaawo tudde ku nsonga y'aba LDU gavumenti yabawa emmundu okukuuma bannayuganda naye ate bannayuganda bangi babeemulugunyaako bagamba nti kati mu kifo ky'okubakuuma ate bangi benyigidde mu bumenyi bw'amateeka ensonga eyo gyogerako ki kakati kiri bwe kiti kinavudde ga nti waliwo obukoowu obutuuseewo obukoowu buliwo nti bajja ne bawandiisa abavubuka ku kyalo nti muwandiise omuvubuka oyo gwe mumanyi alina empisa agende mu LD yakumiwa abakuumi gavumenti aba tweninga abantu baabwe gwe bagisalingira wano omusanga ali mukono ne batuleetera owe ne bamuleeta eno nze ndaba ekyo kiringa ekikola kubanga kikola kitya obuzibu bwe bwali mu bintu bino mu kuwandiisa LDU natambula ne LDU era abakulembeze naddala abasajja ab'amagye bazibuwalirwa nnyo okusengejja kyatuuka ekiseera ng'abasirikale bennyini ate bebalina okusengejja olw'ensonga bakulembeze b'ebyalo tebatwala buvunaanyizibwa bwabwe waliwo etwagenda ewankulukuko okuwandiisa ngenda okulaba musajja wattu omubaka wa pulezidenti mu kitundu ekyo ate yatandise okusengejja omanyi kye bakola baddiranga abantu bo oli n'ava ekapicholwa najja olw'okuba aleese ssente ne bamuwandiika kati ate bamala okumuwandiika kitegeeza oyo ne banaamuliza ku kitundu kyo ojjaba omwerabidde mutokola ki tomumanyi ekintu kino kyazimbibwa okuviira ddala ne kummwe abakulembeze kuba oli mukulembeze temwateekayo na buvunaanyizibwa olw'ensonga oli bwe yaleetanga ssente nga bamuwandiika kyokka kituuse eno kiziiza backfire bamunenya ekintu kino ekya LDU kiteeso kirungi naye mmwe ng'abakulembeze ba wansi mwakitta kubanga waliwo ne gwe bakwata yennyini ne bamusiba
nenga abantu bemunga ono omumanyi nga tamumanyi nenga ne gwataddeko ebbaluwa n'omukono nti mutuuzeewo tamanyi na Luganda. Ensonga eyo ekituufu mu kusunsula okusunsula sijja nnyo kubesingako kubanga okusunsula abasirikale oluusi kiviira ddala oda kuva eri waggulu bano abawansi nga batya personis balonda omuntu naga njagala genda kwebwero ddiyo kiyengeri gy'abamumanyi n'amuwa omukono ebbaluwa agendewa kati yagende yewandiise kati ebyo byonna bwebitunuuliramu kikyo kinavudde nkugamba nti obwero ddiyo tebusoose kubeerawo kati naye baali babanoonya okubagira bwali bukyali kikyateekebwawo ekyo system teva mu bakulembeze ba wansi eveera eri waggulu nti kati omuntu gwe bagenda okuleeta okujja okuma abantu afaana ajja kusanga abantu abagenda mu LDU baali balemeddwa ensi anti bwali buvunaanyizibwa bwabaki kati ate oyinza kugaana mwana wa neiba wa mukyazize n'agamba nti mune njagala genda kati osobola okugaana n'ositamulirako omukono oba mukulembeze mutuufu omukulembeze omutuufu nsuubira yandibadde toyina nsonyi wabeera ng'omwana wo mulese nga mubbi mugamba omwana mubbi sijja mumuwandiisa oba bakukyawe kigasa ki okumuwandiisa olw'okuba owandiise mwana wa gundi ate akomewo woze nga mu kisenge naawe woweebaka bwoti okimanyi ensobi yali yange kigasa ki politikisi oyo yaliwo emabega awo yali akola bw'atyo naye kati aliwo ayenjebuse kyevudde gamba nti okuyenje oli akuwa nti ojja muttira akalulu tajja kugambako olw'akalulu ebyo byonna biraba so kati ojja olabe ku bantu abali active gye bakola abateguya bululu bagamba opponent ne booti naye kati buli muntu akola kintu kyakumukuŋŋaanya kabe president buli kyakola agamba mpadde ntya okubeera mu kifo mwenkola ki mwendi mwami guyidde ekizza Peter akadde katuliridde mpiiga naye obudde bwo tukozesezza butonotono naye olw'omukaaga oluddako nkusuubiza nti tujja kukomyawo tusobole okweyongerayo n'ensonga ezo osobole okwogera ne bannayuganda ku nsonga z'ebyokwerinda by'eggwanga webiyimiridde tujja kukomyawo weekend ejjoba Saturday ejja tusobole okweyongerayo tweyanzizza nnyo okukyazaako mu studio zaffe kizza Peter amawulire agaleero tugafundikiridde wano njagala okwebaza okwekuumira ku KSTV ku mawulire agaleero tukwagaliza kiro ekirungi wera tumira